mwebale kwe kumira kumukuto kwa Uganda Life Chawa. Manyanze sega wa Murishidi. Itakunambe lia wansi 0 msamu 0 mchenda mokaga nkaga mwona na tana mobili. Uja kubira ngo janjewe ndwa dezuzi na zona zona uwamanga. Obrado wa ulcers, omugejo, pressure, sukari, amanyo agalu mwabagali webi uka. Namwe abasajja nga utoka kunsonga zile ze chisenge. Tutambulia dalabulu njirugendo kuruma lako. Kali, akatika akati, omwami amisi chigundu, omugago omuto, achari muto kubata na ingira miaka atano. Aliyao katisawa zinondo wazali miaka angasa tumuenda agenda kuingirana. Na ye agenze maso na kubela nga ye unyisa egwanga. Bwafude we nategeza ntino, Amakage agasangi weyo, saidizeyo kauku. Nti, buli lunaku agamalirako akakadde k'ensimbi. Omwezi agamalirako obukadde 30. Tulaba ntino kyewunyisa. Amakaga neno gatudde ku bugazi bwayika 5. Yika 5 gali ku mbalama z'ennyanja eya Lake Victoria oba Lake Nalubaale b'ennyanja Nalubaale. Kati nno ebimu ebyewunyisa ebiri ku makaga neno kuliko helicopter pad. Zino helicopter mutero bila ba mufilimu za abazungu helicopter webaze wesobola okubanga erandinga nono yizo kwebuza ate ina helicopter nono bana abantu abali mu status babera bakola munga balina kasente eranga na emikwano je basembeza je abantu abaina ensimbi nga zibayitaba tichimukana kubeeranga mukwano gwa kutesa indaine enyonyi mukula ine enyonyi na abalala abaine enyonyi so tewe unya kubeeranga aina ku makage kitwandi ise helicopter apad aina ko swimming pool neneyo nene bulungi nyo ne wankubadde nti aliranye nyanja oyinza okugamba lwaki atitagendanga naugira mu nyanja nedda yetaga kugano amazi mutuufu agali sharo kuba gali eri service nga gabera deep ate sometimes gasobola okubeera mu n'ebisolo eby'enjawulo omuli crocodile n'ebirala ebiyinza okubanga biera bya bulabe eri obulamu bw'omuntu kati alina bya mirundi ebiri era alina ka view awo ku nyanja wasobola okugenda n'ayimirira ne yeetegereza buli kimu ate ne swimming pool mu makage mweri alina emmotoka ez'enjawulo ez'ebbeeyi era nga ziri mu kkala enjeru alina nonno ono kyetwandiyise basketball court abazanyi b'ensero ekyo mukitegeera kitegeeza ne w'obuze ew'omwami ono togenda kwebowa togenda kuwubala ogenda kubeera ng'osobola okuzannya emizannyo egy'enjawulo bw'aba ayagala okuwummulamu ate era asobola okgenda mu kyetwandiyise indo cinema ekibanda ky'omunju famire n'emikwano basobola okutuulayo ne basobola okubanga beetegereza sinema ez'enjawulo kati bwaneno ayinamu mu nyumba eno ebisenge 25 ebisenge 25 ebisulwamu oyinza okwebuuza n'ogamba banange omuntu azimba ennyumba ebisenge 3 n'awulira ng'ayagala kuyita ku mitwe gy'abantu kati nno ono musajja mutono muwanvu naye ate mwatu bw'omulaba embeera zitoyinza kisuubira nti nno ayina ennyumba eno ebalirirwamu obumbi bw'ensimbi eza kuno 12 kati bobala abalanti eno ennyumba bwebanga yakomekerezebwa oba yagwa mu mwaka ogwa 2015 okutuusa olunaku olwaleero aja emyaka egyakayitawo mwattu emyaka nga 7 bobala nti nno buli mwezi agimalirako obukadde 33 kitegeeza kacyanga ebaawo yakamalirwako obuwumbi 2.5 mwobukadde 2 obuwumbi 2.5 oshegera bulungi nnyo 2.5 billion shilling bwe buwumbi 2.5 oya bulungi nnyo ono bwegenda masono kubeera ng'abuuzi bwayagamba nti nno ayina abapangisa abasoba mu mutwalo ogumu kitegeeza mu abalowooza nti nno ayina am shopping center oba am shopping ground ne am towers aina n'ebizimbe ebirala eby'enjawulo okwetoloola eggwanga erya Uganda. Ono y'omu ku bavubuka abato muneno abalina ssente. Kale bwe twogera ku nnyumba ennyungi tetujja kwogera ku nnyumba ya ham kigundu yokka
tujja kwogera ku nyumba eya Kalule Chirumira Godfrey oba Godfrey Chirumira Kalule eno nonno esangwa side zeyo ebuziga eyo ku busozi bwebuziga ne balirwamu obumbi bwensimbi eza kuno bubiri Lupaleria oyino nno nga yesudiru eagage amaka gali side zeyo kololo obumbi asatu mumukaga nawe labanji nnyo abalina ennyumba ezebbeyi naye nsobadde kubanga nkutegeeza nti nno omwana omuvubuka omuto Amisi Kigundu alina ssente ezimuyitaba amakobuka okuba nti nno omwezi gamalirwako obumbi oba obukadde bwa ssente 20 nti nno kibeera kya njawulo kale kola ssente tozigerera myako naye nzo banga zifuna kyali muto ku myaka gyonkaga 7 nawo kyasobola okugwa kudiru no kuba jackpot zisigamulishije.